ndooke nkola ogundeese. Kitegeera nze ndi busy kati ate nzire mu ebyo. January yatandikira mu Kimpowooze wabula nga bw'omanyi ensi y'ebisanyusa mu Uganda ebyayo bigwa bugwe. Laba Atakogga Atagejja yali alina ekivulu mu kiseera mpaawo kaaga bwe yakakkana ku lubyanza wa booda n'amuligita emigobante. Ensonga eyamukubya si kulimbe wabula byogerwa mbu yeefuula nga atamanyi muyimbi wa ggwanga olwo omutaka w'embya n'amuyitako. Owa booda tannalabikako oba tannaba kweyanjula eri poliisi ate nga kikulu nnyo nti omuntu yenna yenna waba akutuusizzaako obulabe oba ekisago ogwo omusango gubeera musango gwa kinnaggomola. Ekirayika tekyakoma kuluma bawagizi bokka wabula n'atulabira waggulu eyo ggulu ddene era olunaku olw'ekivulu olwatuuka n'asindika enkuba eri bikokyo. Wandabira amaziga ebiwoobe n'okwegumya. Bakwano bange mbagala nnyo babbooga mwenna in the right way and the wrong way. Kubanza n'empandikako ekibiri ansigadde kyaliwo. Nebaza nnyo Bamayanja family border. Byayogeddwa nga bwe neeyamye okujjukanya omwaka guno 2023 mu nsiike y'ebisanyusa n'olwaleero ntuuse n'omwezi ogwokubiri. Be baazaala nga 24 mbatumiddeko mwenna abataajaguza birthday zammwe omwaka guno. Mubagambe twali basajja mekete abaana mubabuuliranga nti ku mulembe gwaffe mwaliwo naki. Guno gwatandikira mu maanyi anti BET Award winner era nga Grammy nominee Edinisa Musuuza Eddie Kenzo yakomawo okuva e Bulaaya wabula ate ku luno yakomawo akolima. Omuntu ayagala omuti tegusitukira nnyo. Sigenda kufuna sleepless night nwana kulaba nga nfuuka kyendi. Yakukkulumira abo abaali bamwogerera olw'okuddamu oluyimba lw'omugenzi Fire Bongole Lutaaya olwa Born in Africa. Ono era yakatutema nga bw'asinga omugenzi okuyimba kubanga musinga views ku YouTube. This is what I can say about that song. Okay? Kiyinza okwogera ku luyimba olwo kiri kimu. Inze naddamu oluyimba olwo not because yimba olweko gye luntwala zinatuuka dda. Nyina ennyimba ezirina miliyoni 10 mu miliyoni 5 mu ku YouTube okwo. Andi oluyimba lwa Fire ndowooza lulina miliyoni 1 oluvannyuma lw'emyaka kubanga ameka. Oba kitegeeza? Kitegeeza Fire talinayo oluyimba lusinga lwange lunene. Ekyo nkyogerera wano. Numbers don't lie. I respect the legendary. Mwanye ekitiibwa ensonga lwaki n'oluyimba olwo naluzi. Mwezi gw'okusatu guno tegwalimu nnyo mawulire. Wabula ye pass yakutandika na kuyisaamu omukulembeze wa Federation gaali bwe bya respect byalina okuvaako bw'abanga naye tajeewa. Respect is earned, not asked for. Kyazo kyayogera kituufu nti asobola osaba respect kozi si mukyama. Kozi buli omu alina bw'alaba ekintu naye nze ndowooza abantu basobola okuwa respect whether ogisabye oba togisabye. Respect tugikuwa gigwanidde. Kiringa nze sobola ku respecting aba MPs abasinga mu parliament kozi tebalina kye bakola. Frank Kashumba naye teyalutumira mwana. Ono yalangira Kamiliyoni olw'okukola ekikola ekyayita ekisaana bwe yanyugira muto we Wizo Manizo ku stage. Ono n'ebyamuwala we nabyo teyabirekaayo. Ensonga z'okwenywa Kamiliyoni famire yaabwe baganda bange. Ekyokwenywegera kyali kikyamu nnyo ne Kamiliyoni yavuddeyo ne apologizinga. Ekyo kimala bwe wali kiddamu tujja basuula mu nnyanja esinga obuwanvu. Kye baakola kive nnyo mu kalicha y'abaddugavu okukisinga muganda wo ng'ate musajja. Muwala wo gw'osinga okwagala bali mu nteekateeka za kukola mbaga ne Rick. Nonsense. Rubbish. Wadde nga bangi bagamba mukyere gwa kisibo gwe gwamusiramula. Anti kati ye Bobi Wine mugezi yategedde tekikyali sustainable okwogera ku big ki serious especially nga streams weziri Spotify abaana bakebera katolina wokyabalimba nti oli big ki big 3 kati nalabanga ng'omugezi okusitagala mu ttaki y'abavubuka diminify it faster kubanga akimanyi bali ababiri ko batambulira kati kyewokola gwe kitte. Mwezi gw'okuna guno gwatandika n'Atakogga Atagejja bwe yavaayo n'asaba byonna byayimba edda bisazibwemu olwo bayimbe buto. Okuva lweyogera bino siikulimbe nti ayinayo lubunamawanga yonna gye yakubye. Ngambira abayimbi b'eggwanga lino okuva olunaku lwa Easter ya leero tuddemu buto
tutandika okuyimba biri ebyaliwo byakola ki kaddemwako ebyo tubisiimuule tuddemu twepime emyaka ebiri mu maaso gamba ab'indu eggwanga lyonna lyonna batandika okuyimba ebyogamba mutulinyirira abayimbi tubawa namba